Abantu banoonya ebintu bingi. Bantu bali mu quest for many things. Bantu banoonyeza beauty. Olina asala amagezi okuba omulungi. N'agenda ne bamusalako ennyindo engazi ne bamuteekako empanvu. Abamu ne bagitoolako ne baddamu ne bagitunga plastic surgery. Asala amagezi kuba bulungi. Bantu basaza amagezi okuba obulungi ne basobya n'emikono ne bateekako mu kizigo. Oluganda yabayitako 29 nga muddugavu yeddira Ffumbe nga Sebaggala. Agenda bayitako 223 ng'alinga ava Australia. Oluganda n'abayitirako ddala nga yennyini gwe mwalaba naye nga simukyamutegeera. Tegerekese bulungi ng'olususu alukalabuddeko. Nono oluddugala agenda n'aluwaata ne lumugwako n'asigaza olw'omunda. That is a quest to become beautiful. Sikulinako mutawaana era tugati omusumba yatwogeredde bannaye. Wegagambuleko olususu olekeko Katonda lwe yabikka munda. Gwali tunyumiza fe tukulinze. Abantu banoonyeza obulungi. Abavubuka banoonyeza amannya ne bafuwa ebiragalalagana n'enjaga. Quest for becoming beautiful. Mwe abaana abawala balina enjala situkyazitegeera. Olutalo lwakuba mulungi. Yabeera n'enjala ng'alinga giradiyeeta. Alinga alina gwagenda ozikuba mu maaso. Azikola bw'ati nga byambe byejjini. Woman of steel. Katebereza ssebo ng'oli musajja oyo omuyita wala bwakuba fisti. Omala mwezi nga tokola. Olwo lutalo lwakubeera balungi. Lutalo lwakufaanana bulungi. Ensonga lwaki omuntu abeera ne langi 18 ku feesi emu. Bisige bya pinki. Bulaka yamuvaako takyanyuma. Kale bisiga ayagala bya kiragala. Bisige bya kiragala obukowekowe bwa bbulu. Emimwa mimyufu ate giriko najjo langi eno gye gukoma muddugavu wakati kati mu myufu. Tukugattira wano pinki. Ate n'amannyo naga ayina ogasiiga si kulwanga aseka ne mugalaba nga gali mu ngeri ya bulijjo. Ayina ogasiigako aseke nga mugalaba nago gamasaamasa. Tegerekese bulungi. Nadda ku ttama wanasigawo ebimyufumyufu wakati kati awo n'ateekawo akaddugavu aziire. Quest to become beautiful. Quest to become handsome. Quest to become very rich. Bantu bali mu kunoonya ebintu eby'enjawulo. Era tubiteddemu amaanyi mangi okubifuna. Era tubifunye. Naye ekibuuzo ekisinga obukulu wakati mu lutabaalo olwo olina olutabaalo mu bulamu olunoonya Mukama. Sente weebale kulwana n'ozinoonya. Abamu banoonyeza abaana Mukama ababawadde. Aba banoonyeza amamotoka Mukama agabawadde n'ebirala. Naye ekibuuzo kibuuza mu ntalo z'olwana ez'okunoonya olinamu olutalo lw'okunoonya Mukama.